olunaku olwalero lwe lunaku omulindwa buli omu lwabadde yeetegekedde okuwulira biki ebigenda okuva mu kulonda kw'akakiiko akajja oba akapya ak'ekibiina kya National Unity Platform. Ng'ebimu ku bifo ebibadde bitunuuliddwa ky'ekyobwa commissioner n'ekya leader of opposition mu Parliament, era nga ekyobwa commissioner kibaddemu member of Parliament ow'emitiana, era ng'ono ebbanga lyonna ery'emyaka ebiri ekitundu alabika yaakamalako kitundu kya mwaka nga atudde mu kifo kye, era oluvannyuma lw'ebyo ebyagwawo yaggalwawo ekifo kye kyaggalwawo, era emirimu gye gibadde gitambula naye nga gitambulira bweru wa office. Ekifo ekirala kye kya LOP nga omukulu Mpuuga yabadde mu kifo ekyo, era nina amawulire amapya ge njagala okubeera nga nkuwa nti wabaddewo k'enkyukakyuka ekolebbwa, era nga mu nkyukakyuka eno komishono omupya yagenda okubeera abadde LOP omukulu Mathias Mpuuga, ate ng'era mu kifo kya LOP wagenda okubeera nga watuulawo Honorable Joel. Joel yagenda okubeera nga okupainga ekifo ekyobwa LOP nga tetunaba kubeera nga tweyongerayo. Omuntu yenna bw'akola obulungi agwana okubeera nti aweebwa appreciation oba okwebazibwa mu ngeri emu oba endala, era yagala oyita wano ku mukutu olw'emirimu emirungi egikoleddwa omukulu Mpuuga ebbanga lyabadde mu kifo ky'obwa LOP. Na bonna bamuyambyeko mu nteekateeka eyo ne bammemba ba Parliament okulabika nti bamubeereddemu, naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti newankubadde nga babaddewo challenging time. Era leero mu lunaku lwaleero mu bintu ebikyatambula n'olwaleero officially yagala okubagamba nti amawulire agabadde ag'omu nkuubo olunaku olw'eggulo gali confirmed, era leero Honorable Joel Ssenyonyi ye leader of opposition ate nga ye omukulu Mathias Mpuuga yatutte ekifo ky'obwa commissioner mu Parliament. Ebirala byonna ngenda kubeera nga nkomawo mbiba communicatingire omuli ekifo ky'omukulu Nambeshe n'abalala. Waliwo ebigambo ebyabadde byogerwa ekiro anti omukulu Honorable Nambeshe yafulumye meeting olw'okubeera nti wabaddewo enkyukakyuka eyakoleddwa, naye ebyo byonna njja kujjamba nnyonnyole mu ngeri emu oba endala. But for now amawulire ge njagadde okubeera nga nkuwa oberenga naawe oboolyawo ova mu byambu odde mu reality agali nti LOP omupya ye Honorable Joel era nga yagenda okubeera nga akwataganya emirimu oboolyawo Honorable Mpuuga egimulemye okubeera nga afundikira olw'obudde obubadde obutono era obuli limited. Nti buli myaka ebiri kitundu mwenna mukimanyi bulungi nnyo ku myaka etaano wabeerawo enkyukakyuka ekolebwa. Ate kano kabonero ak'okulaba nti tufuna enkyukakyuka nti abantu bagumirako nti oboolyawo omuntu wafunira change oba olaba tukole enkyukakyuka ku bifo ebyenjawulo. Kabonero akalaga nti ekibiina kya National Unity Platform kiri democratic ate era kiwa opportunity buli mubaka yenna, bireme kubeera nti byabalondemu, bireme kubeera nti bino byabagundi oba gundi nedda. Naye NUP ewa opportunity kyovola banga ne mu constitution ya Efulumye ekibiina gye buvuddeko Robert Kyagulanyi Bobi Wine naye agenda kukoma okubeera mu kifo ekyo oluvannyuma lw'emyaka ekkumi, era gino etaano bwe giggwako n'etaano emirala egijja after 2026 abatagenda kudda mu kifo ekyo baba bagenda londa omuntu omupya. Nga bw'olaba constitution ya Kenya bw'eri nti omukulu yenna abadde akulembera eggwanga alina fuga emyaka 10 oba kulembera emyaka 10 then ne baloka balonda omulala amuddira mu bigere. Ekyo tekiriko kuwannaanya, tekiriko mbu ate mbumbumbu nedda, kiri official. Olwaleero Joel yali mu kifo ekyo ekyobwa LOP era nga let me hope emirimu gye ginaatambula bulungi. Aba Honorable Member of Parliament abali ku ludda oluvuganya gavumenti akansubire nti nabo banamwanguira ne bamuyambako mirimu gye ng'era bwe babadde bakolagana bulungi nnyo n'omukulu Mpuuga mu nteekateeka y'okulabika nti eggwanga yeeyongerayo. Bwe bitatambudde bulungi ku lwa Honorable Mathias Mpuuga era ng'ekibiina ne baganda baffe abali eyo tweyongera okubakuutira nti oboolyawo tubirabireko ebitatambudde bulungi ate era tubiyigireko ono omupya naye aleme kubeera ng'akola ebintu bye bimu ng'ebibaddewo ebikadde, ate akope ebirungi ebikoleddwa oli abeere nga abimplimentinga mu periodi egyagenda okubeera nga amala mu kifo ekyo ekyobwa LOP. Twagala okongulajulatinga Honorable Joel mu ngeri y'enjawulo yeebale kubeera ng'atuuka ku buwanguzi buno, naye ate ekifo ekyo era abamuliraana mumugambe nti
alinye muliro oba muliro mwatudde wange kifo ekyo kirina emirimu mingi nye gikolebwawo naye tumanyi bulungi nnyo nti ali competent he will try to handle kubanga ali very competent era nga atera okutambulira ku mbeera ebeeriwo ne banna National Unity Platform abalala oba oli awo ababadde balindirira enkyukakyuka eno obutajja bweti gwe kinyiga mu mutima ye gye bayita democracy bulijjo gye twogerako nti munnange you shouldn't cling into power okulaga nti no oli wanjawulo okulaga nti oli wa kitalo enkyukakyuka bwejjanga eyina okudroppinga admit era ogende ku kifo ekipya ne bw'oba toweereddwa kifo kirala good enough olwaleero nti abadde lop yafunye obwa commissioner era emirimu gino agenda kubeera ng'ajyongerayo mu butongole let me hope ku mulundi guno anaayanguyirwa ye okutunga n'omukyala Anita Anet Among kubanga Anita Among yefudde ekirala mu Palamenti let me hope nti Joero gwe tumanyi obulungi oli ku TV Joel gwe tumanyi obulungi oli munnamawulire era Joel gwe tumanyi obulungi amanyi okwokya kajojijoji w'ebibuuzo agenda kubeera ng'abireeta mu Parliament bibeere nga birabika ku floor of Parliament bulungi nnyo obwenkanya bufunibwe abaana abawambiddwa babeere nga bafuna obwenkanya abaana abali mu makomera babeere nga bavaayo bafuna eddembe lyabwe n'abantu oboolyawo abafiiriddwa abantu baabwe babeere nga bafuna obwenkanya ekifo ekyo era eky'obwaliida of opposition abalala bonna ababaka abali mu bibiina eby'enjawulo tubeegayirira n'obuwombeefu okubeera nga bakoordinatinga naye okulaba nti embeera etambula bulungi therefore ekindeetedde okujja right now kwe kubeera ngambawo amawulire gano officially mu butongole nti bye nabagambye olunaku olw'eggulo nti byabadde bikyali bya nvuvuumu kati gali confirmed era nga ebifo ebyo nga bwe biyimiridde bwebigenda okubeera nga bitambula bwe bitatambudde bulungi tukimanyi nti nno waliwo embeera buli muntu gy'aba alindiridde okulaba naye ate munnange olw'enkyukakyuka ebikolebwa mu kibiina let me hope buli muntu yenna bwebitatambudde bulungi ajja kubeera nga ateyeekuba mu torch abeere nga atuddiramu bino byogedde kubanga bangi nnyo buli omu abadde ne expectation ye buli omu abadde alina kyalindirira naye bwebityo bwe bitambudde era kati leader of opposition omupya ye Honorable Joel katulindirire emirimu gy'agenda okubeera ng'akola kubanga tulabyeko ku mirimu egikolebwa ennakawa tulabyeko ku mirimu egibadde nga gikolebwa waabeeredde mu kakiiko tulabyeko ku mirimu egibadde gikolebwa nga atukiikirira oboolyawo nga ekibiina mu bintu eby'enjawulo kubanga yabadde ayogerera ekibiina officially naye kati ekifo ekyo ate kiweereddwa omuntu omulala kubanga emirimu giba gimuyitirirako obungi yakomawo mbabuulira olukalala nga bwe lufulumye ani ali mu kifo ki kifo kitambudde kitya oba nja bateerayo akatambi nate direct akavudde ku kitebe mweyongere okubeera nga mutegeera tambude ne Shei Ashraf omulombi weduwa mu video eno akola ku bintu eby'enjawulo ebigwala Uganda naawe ali ebweru w'eggwanga munoonyeeko ojja kufunawo enjawulo abankuumire tudiŋŋane mu video eddako mbeere bulungi mwera